Mabale kugoberera Red Zone TV atanaba kubanga o subscribing akyenkusaba genda ku YouTube yo tekamu Red Zone TV o subscribing ku mukutu ogwo okwate ku kide ekya notification yoberenga to missing abaka bonna abagamba ensonga za Alienskin tezinnagwa ensonga za Alienskin tezinaba kubanga ziggwa Alienskin mu Kkomera we bwazibidde waliwo ekiwandiiko ekyafulumiziddwa ekyatambulidde ku mitimbagano egy'enjawulo we bwazibidde waliwo ekitongole ky'amateeka ekimanyiddwa nga Luna Advocates omukulu Abtex owa Abtex Promotions gye yayise okubanga abaga ekiwandiiko kye era ebbaluwa eno yawandiikiddwa oba ekiwandiiko kino kyawandiikiddwa nga kigendewa Alienskin omukulu amanyiddwa nga Mr. Mulwana. Ekiwandiiko kino kyawandiikiddwa olunaku lw'ejjo we bwazibidde ng'ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omunaana omwaka 2023 lwe lunaku lw'ejjo lwagenza okuziba nga Abtex ataddewo embeera atutte Alienskin mu kooti ng'ayagala Alienskin abeeko ssente z'amuliyirira olw'okusazaamu ekivvulu ekimanyiddwa nga Nkwakyo Festival. Jjukira gye buvuddeko Alienskin yavaayo ne yeekyanga agamba ekivvulu kino ekya Nkwakyo Festival kasooke kiveeyo kakisooke kiyimirire ekintu ekitaasanyusizza omukulu amanyiddwa nga Abtex owa Abtex Promotions. Era mu kiwandiiko kino Abtex yataddemu ssente yatemye ssente Alienskin zalina okubanga amusasula era byonna ngenda kubanga mbikuwa byonna obeere ng'obifuna bulungi nnyo. Jjukira ekivvulu kino kyali kirina okubeerayo ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno gwennyini ogw'omunaana omwaka 2023 wali ebuloba ku Forest Park. Wabula omukulu Alienskin olw'embeera ebaddewo mawulire ezzenga etambula ebigambo bizzenga bitambula Alienskin ekivvulu yakikansolinga ekintu ekitaasanyusa Abtex naye byonna wano ku Red Zone TV w'obifunira era atanaba kubanga osubscribinga ku channel yaffe eno kyenkusaba genda ku YouTube yo teekamu Red Zone TV osubscribinge okwate ku kide ekyo ekya notification ogenda kuba ofuna obubaka bwonna ffe tewali nsonga gy'otagenda kubanga omanya kasita obanga weekuumira ku Red Zone TV ne ku Facebook gye tuli era tukozesa Red Zone TV ne ku Twitter tulina account ya Red Zone TV ne ku TikTok bwe tutyo tulina era account ya Red Zone TV. Nkwakyo Festival Alienskin yavaayo bw'ati ekivvulu ekyo n'akiyimiriza Abtex Promotions yamaze okubanga agenda mu kooti era ekibaluwa kyawandiikiddwa dda ngenda kuba nkikutemeera wano we tunaaviira wano genda kuba otegedde buli kimu nga bwe kigenda okubanga kitambula. Ssente Alienskin zalina okusasula Abtex ziri mmeka? Nkugambye Abtex yazitemye wano ngenda kubanga nkikuyitiramu akatonotono tubeere ng'ate oba oli awo tutambulira ku mulamwa ffenna. Kyenyinza okugamba ssente zonna wamu Abtex zayagala Alienskin amusasule ziri obukadde bwa Uganda 7,500 ssente za Uganda. Ssente zino Abtex azaagala olw'okuba Alienskin yajjayo ekivvulu ekya Nkwakyo Festival. Emiliyoni 7,500 eza Uganda Abtex ze ssente zayagala Alienskin abeere ng'amusasula naye nga yazitemye atya. Obukadde 10 obwa ssente za Uganda 10 million Ugandan shillings Abtex agamba ti ssente zino zasasulwa nga deposit ng'aziwa Alienskin. Obukadde 20 obwa ssente za Uganda 20 million Ugandan shillings Abtex agamba nti yazisasula Forest Park olw'ensonga nti ye venue ekivvulu ekyali kigenda okubeera. Obukadde 2 n'ekitundu obwa ssente za Uganda 2,500,000 shillings Abtex agamba nti yazisasula Galaxy FM ebadde ng'ekuba obulango obwa Nkwakyo Festival 2 n'ekitundu era nazaagala. Abtex n'agamba nti obukadde 6 obwa ssente za Uganda 6 million Ugandan shillings Abtex agamba nti zino yazisasula mu baana zezo ebipande bye bitimbibwa ku nguudo oba olina wakiraba ekipande nga kiranga Nkwakyo Festival. Abtex agamba ebipande ebyo yabiteekamu obukadde 6 era abwagala. Abtex n'ategeeza nti obukadde 2 bwe bwasasulwa mu bulango bwa audio ne video 2 million Ugandan shillings ssente ezo nti zasasulwa mu bulango audio ne video. Ndowooza obulango buzze bukubibwa ku radio stations ezimu ne TV ez'enjawulo obulango obuli recorded audio ne video miliyoni 2 zasasulwa Abtex agamba azaagala. Obukadde 15 obwa ssente za Uganda 15 million Ugandan shillings Abtex agamba nti yazisasula mu kibayita public address system. Ndoza muno mwe mulina okuba drive bw'oba olina drive gye walaba eyo nze sirina drive gye nalaba era nga Nkwakyo Festival naye gwe bw'oba olina drive gye walaba eyo Abtex ssente ezo azaagala. Obukadde 16 obwa ssente za Uganda 16 million Ugandan shillings Abtex agamba zasasulwa other media
ndoza muno mwe mugwa ne social media fa Redison TV tetwali ako munaye tetwafuna sente za kukuba bulango naye aba social media abalala ndoza bazifuna era ndowooza mwe muli n'empapula z'amawulire ne media zezenjawulo. Abtex agamba nti awo yasasanyizaawo obukadde bwa Uganda 16 era agamba sente ze azaagala. Sente zino bw'ozigattagatta nga bwe nzikutemedde emiliyoni 10 ezasasulwa nga deposit, emiliyoni 2.5 ezasasulwa ku Galaxy, emiliyoni 6 ezasasulwa mu kuba banners ebipande, emiliyoni 2 ezasasulwa ku bulango bwa audio ne video, emiliyoni 15 ezasasulwa olwa public address system omuli okuba drive n'ebirala, emiliyoni 16 ezasasulwa other media mwe nkugambye omugwa social media n'ebirala. Fa Redison TV baatuboola tetwaliako ku sente ezo weziba nga zaafuluma. Sente zo bozigatta zikola emiliyoni 7.5 era Abtex owa Abtex Promotions yagamba nti Alienskin ateeka okuba nga amusasula sente ezo era Alienskin musajja wattu ayina ennaku 7 zokka either okwewozaako okukola appeal oba okusasula sente ezo without fail okusinziira ku kiwandiiko Abtex kye yafulumizza. Era ekiwandiiko kino nga kiva mu kye bayita Luna Advocates. Abtex yatemye sente ezo era ne bategeeza Alienskin ayina ennaku 7 zokka either okwewozaako oba okusasula sente ezo. Kati gwali ku Redison TV kyenkusaba genda ku YouTube yo teeka mu Redison TV o subscribinge ku mukutu ogwo okwate ku kideeche kya notification nakugamba fe wano fe tukuwa amawulire agatali mozeemu tetulina editor fa amawulire tugakuwanga bwe gali oyagala okufuna ekintu mu butuufu bwakyo oyagala okufuna amawulire mu butuufu bwago wanaokka ku Redison TV oyina okubanga osinzira okubanga ogafuna. Abagamba nti ensonga za Alienskin zigwe bannaye omusajja Abtex aganya okuzikiza era yembeera gyataddewo alaga ensonga tezinnaggwa era tezigenda bwe zityo avuddeyo n'ategeeza Alienskin ateeka okuba nga amusasula ateeka okuba nga amuliyirira sente ze zatadde mu kivulu ekya Nkwakyo Festival omuli okuba obulango omuli okusasula ekifo omuli okuba zi drive omuli okuba zi banners n'ebintu ebirala ye nga Abtex byagamba nti bigenzeemu sente ze nnyingi nnyo. Ategeezezza oba mu kiwandiiko ekyo ekyafulumiziddwa kitegeezezza nti Alienskin musajja wattu asigazza ennaku in fact kati zisigadde ennaku 6 bamuwadde ennaku 7 okubeera nga yeewozaako oba nga asasula sente ezo era nga wetwogerera ennaku 6 zokka ze zisigaddeyo. Ennaku 7 zabadde zibalwa okutandika ku lunaku olw'ejjo olw'Emmande leero Lwakubiri. Tunaalaba Alienskin ng'ayingidde Kkomera ku lunaku lwa Mmande wiiki ejja. Bwe tubalabalamu ennaku 7 ezaamuweereddwa kitegeeza ku Mmande ya wiiki ejja Alienskin singa ku bibiri aba takozeeko kimu aba teyeewezezzaako oba nga tasasudde sente ezo okusinziira ku kiwandiiko Alienskin agenda kuba nga agenda mu Kkomera naye tusuubira okulaba Alienskin ng'asibwa. Redison TV kwolifa amawulire tugakuwanga bwe gazze gwe kyoba okola ugenda ku YouTube yo teeka mu Redison TV o subscribinge ku mukutu ogwo okwate ku kideeche kya notification obeere nga tomisinga bubaka bwonna. Fe tugenda kubanga tukuwa ensonga awatali ku editingamu awatali kukyusaamu kintu kyonna amawulire gonna ffe tugakuwanga bwe gazze. Facebook gye tuli bannange, ku Twitter gye tuli ate bwe tutyo ne ku TikTok tulinayo account so wano wennyene wogenda okubanga ofunira amawulire gonna agakagwawo breaking news amawulire aga entertainment amawulire aga politics amawulire aga sports buli kintu kyonna wano wokka ku Redison TV. Sebambule Patrick nze mbeerawo bweti bwe tutambula ebbanga lyonna webale kubanga kwoli era nsaba oteeke comment yo wansi mu comment section oba wabula oba gwolooza Alienskin anaasibwa oba olaba nga tokkiriziganya nakyo kyonna kye kiri teeka obubaka bwo mu comment section. Osobola n'okuyita ku WhatsApp enamba yaffe weeryawo 0756081795 weeri osobola okubanga nayo oyisizaayo obubaka bwo. Webale kubanga okyali ku Redison TV tukyabaweereza temuvaako ate musheyalinge n'abalala babeere nga bafuna information eno.